Lord Mayor Salong iri asuru kwa gakomi okuvu Nairobi jamazi chenga na wiki biri ngajja njabibwa Ona nzidwa ba family ne bana yafuze abatono dalam Bali nyamundo kale bulikira makage abade duwe yokubaza katonda olokumusubisa okudam Alhamdulillah rabbil alamin. Rwaruzo kanla molira watotode mbira ya isemo. E yamutsana okutwa ke Nairobi. Mudoli akakanya kujanje biwa. Muri ro kubanga. Nzuki de. Awo. Ndi kya kuba kunjobole mukwa. Jakalo kubategeza nti poa president w'ekibiina kyange ne national chairman bajja wano honorable Bobi Wine ne mumyuka w'ebuga nabo ne bajja wano okulaba embeera olembera gye yita mu lukwagala z'obwetaavu obaokola ku by'obujjanjabi bw'eggwanga naddala amalwaliro bino byonna byempiseemu nakubiriza mwaka fanagi ne ngamba munnayuganda owa bulijjo kubanga obulwadde bwo tebumanya nyumba mbi tebumanya na busobozi bwolina okusinzira ku lukwaga basoba mu abulu okugenda Nairobi okufuna obujjanjabi so si malwaliro amakulu agawano naye ebyuma ebisobola okukola ekyo sobola tujja Nairobi ng'olwembeera yeyongera mukambaka mubake ategeeza nti mudoli agakanya bamukolako bali basoba bannayuganda ate laba bwe banteeka mu ngalo endala bangatya agakanya genda kukola gana ne ba pulmonologist abali mu Nairobi hospital era obo bankwasiza profesa Godi Sebule bw'ati alambuludde ku bulwadde obadde buluma n'ategeeza nga bwealiddwa makerenda olunaasibulwa then oluvannyuma ne bampa eddagala kutwaka namba abadde bakyasobola okunkuumirayo ne bali bannankeeza kojja okunonya akalulu ategeeza mu kiseera kino bagenda okugira nga akuwumuzaamu wabula wakanoonya nga ateredde ngenda kuba nga akuumudde kuko ennaku ttono nga bwe ndaba bwe nnaabeera abookuba nayo avuza bamwaniriza nabo balasa obwenyamivu olembeera amalwaliro aga kuno era bwe tutunulako wano ffe tulaba Christmas gift yaffe era tugyeyanziza nnyo tugyeyanzeege mu dakiika asatu mbadde nsanga okonzi nga 200 So I've personally been overwhelmed. Kibi nnyo nti nno waneeno mu ggwanga lyaffe Uganda tuyina abakugu bangi nnyo naye tetuyina byakukozesa mu malwaliro gaffe. Shamshad Nalujam, yakusakidde Green Rock TV. Tweyanzize nnyo abamawulire.